Enggudo ezigenda okukolebwa mu Kampala n'emirirwano ziri mu kilomita 610, wabula ebimu ku bikyalemeseza enteekateeka eno okutambula nga bwe yandibadde ze ssente ez'okusasula bannannyini ttaka enguudo zino we zigenda okuyita. Abakulu ze bagamba nti teziriiwo. Wano minisita wa Kampala omubeezi Kabuyechofa Togabye wasabidde bannannyini ttaka eririnaanye enguudo we zigenda okuyita okukkiriza baweeyo mmita emu n'ekitundu enguudo zisobole okukolebwa. Naye bwe tutunuulira oluguudo luno engeri gye twalupima ng'oggyeko kale biri ebirala byonna bye mwakola amagezigezi abamu ne musuumye mukyusakyusa obuyinja bwayonola ebyo tubyerabidde. Naye oluguudo luno engeri y'okukolamu enguudo empya tulina okuteerawo abantu we bazannyira dduyiro nga Ssaabasajja bw'atukubiriza okukola dduyiro. Tulina okuteerawo abantu ze tuyita wookowe ne riding way cycling lane. Kakati oluguudo lwa mita 3 tulina oddusekako wookowe mita emu n'ekitundu. Then riding lane mita 2. Kakati then netuyoka tutandika amazzi we gaita gye tuyita covered drainage. Awo netuyoka tutuuka to the main lane emotoka ezitambulira. Kati kyetusaba abantu bannange. Bwe tunaagendanga n'okuwaayo sente compensation tetugenda kuvaawo. Kati wano bane kuzaala mwana ffenna tugende muleba tuzaale omwana. Mumpe miti emu eyo n'ekitundu tumaleyo oluguudo. Tutereereze gwe ssebo taata oyingire amakaago oba apartment zo zifune bakasitoma. Minisita Kabuye agamba nti singa bannannyini ttaka bagaana okuwaayo ettaka lyabwe omulimu gw'okukola enguudo gwolekedde okuzingama. Ne bwe munaagamba nti nsasule miti emu n'ekitundu pulaani eno yonna enteekateeka gye tulina tegenda kukola kuba kati kyunga mu Kampala yo ngenda kukozesa gye tuyita existing code kuba yo Kampala kusinga tukuli kulongoseza yononeka naye ate mu wakiso olwedde tukyalina gye tuyita virgin space kati mumpe eyo miti emu n'ekitundu nsobole okubakolera oluguudo kale munkeme mumpe nga bakema Katonda munkeme mumpe miti emu n'ekitundu nange mbakolere oluguudo ate bwe naabuuka akantu kaakunga sikakoze tewali mpangisa agenda kuyingira mu woteeri yo ng'erina enfunfu. Mu ngeri endala minisita agugumbudde ababatuukirira nga babategeeza nga bwe balina amagezi g'okukola ebintu eby'enjawulo mu kasasiro wabula ng'ekizibu ze ssente ono alina amagezi g'abawadde. Kuba kasasiro avaamu ebigimusa, kasasiro avaamu amasannyalaze, kasasiro aleeta emirimu. Naye kakati abantu basinga ababadde bajja nga bajja ne sitoole nnyingi ez'okukutuyambako okukola kituyita recycling. Naye mu recycling omu baba bajja bagamba nze nina idea gavumenti egitekemu ssente naye kati ngamba omuntu yenna ayagala okukola nze nange nina kasasiro wange nze njagalamu wa kasasiro kuba njenereetinga tans 1,570 a day mu Greater Kampala Metropolitan. Kakati nze nina kasasiro wange nina raw material nange njagalamu wa kati jangu ng'olina capacity ng'olina obusobozi so sikujjako ngamba omanyi bw'okola bw'oti gavumenti etekewo ha. Okusinziira ku Kyofa Togabye bano basaanye okukozesa amagezi ge balina basimbule kubanga baba beetandikiddewo emirimu egyabwe ku bwabwe abalala kye batalina. Kubanga ngenda kukuwa business ogenda kukola ebigimusa ogenda kukola amasanyalaze ate gavumenti egakuguleko deni n'ebiralalala ogenda ku recycling ebipapula bingi ebintu ebigyemu ssente so kati nze njagala kino jangu nkuwerewo matiriyo otekewo tekinologi we otandika okugyamu ssente ate owa abantu bange emirimu bwemu omusolo. So saagala kulira ebisa agamba mbu omusolo gye balaga eyo yonna bawa tebogera waki wano webogera bali wannamwandu. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio Delta TV amasukkulumu.